Awora ba umbrella kola ki? Kubanga mu Uganda tulina sides bbiri zokka basebo ne banyabo. Either oli ku side y'abanyigirizibwa oba oli ku side y'abanyigiriza. Tugenda ita minimum wage mu Uganda nga contract gwokolera wonna. Tulina okuwa mu Uganda value. Tulina okwongeza emisaala abo basaanidde. Twagala ekibuga nga buli muntu alina omukisa. Twagala ekibuga nga osobola kukiyingira ng'oliyala n'ofuluma ng'olina akaveera. ID ya Uganda ino okuweebwa ekitiibwa. Mu kooti nga bakweyimira na ID oba ne ID ekweyimirira tugiwe value. Era ebeereko price tag ya million 2 nti okuba ne ID eno osobola okuwoleebwa million 2 tosukka million 2 nga mu Uganda olina okubeera ne ID ozitowa. Nene bagamba nti ID terina makulu gende weero si. Nina emikwano mingi nnyo. Nina emikwano Amerika, nina emikwano Bungereza, tulina emikwano wona tugenda kubasakira basebo ne banyabo. Tumaking sure tubaleetera obuweereza. Tulina emikwano buli wamu mu nsi. Tufiire trillion 15 buli luvannyuma lwa myaka 5 mu lukwano lw'okuba ba investor tax exemption. Nze nkiwakanya advantages a few compared ku buli muntu yenna osasula emisolo. Mubigika babade babigika abantu abafuna mpola esente omusolo omungi so nga ate ebyaddala kampuni ezaali badde sasula omusolo ebyaddala nga zaali badde sasula esente empitirivu ate ne bazisonyiwa. Abaana ba ghetto ntya kumaking sure tubayambako mu nsonga ez'enjawulo. People power. Obuli bw'enguzi bukole ki? Era yaleetaaga amateeka babasire corruption biki? Nonsense. Tugambe ekimala omuntu wamukutweko ki? Tuteya abantu 14. Muliye commissioner akagwa gundi ne gundi minister gundi bamukutuddeko omutwe ebyaddala olwobulibwe musitulira mpatukoze eki. Olutalo lw'okweddiza ekibuga Kampala oluvannyuma lw'oyo abadde yakikulembera okubanga ye yasalawo obutaddamu kubanga yeesimbawo mulundi guno. Ntegeeza ekifo ky'obwa Kampala MP oba Member of Parliament w'okukiikirira abantu ba Kampala. Olutalo lwongedde okubanga lulinnya enkandago oluvannyuma lwa Katambi akasharingiddwa ku mikutu emigatta bantu. Akatambi kano kayina mwana mulenzi yakagattagatta wabula bw'amaliriza okubanga akagatta omukutu ogw'amawulire gu Galaxy FM zina 10-2 fama gwakwata akatambi kano ne gukateeka ku mikutu gyako era nga ku katambi kano kwe kuvudde emberebeza n'okubeera nti omusaayi gutandise okwetukuta wakati wa David Lewis Rubongoya ate era wamu ne musajja munne bwe bagenda okubanga babbinkana Honorable Luzzi Sala Izitolo Sala Mulungi Sala Digida na byonna nga bwabitambuza. Kati Kalumanywera yavudde ku katambi kano era nga abantu babadde batandise okubanga bakuba ebituli mu David Lewis Rubongoya ate abandi nga bawaana n'okusuuta Honorable Luzzi nga bagamba nti yagwanidde era nga bagamba ye alina manifesto engumu. Wabula David Lewis Rubongoya oluvannyuma lw'okutunuulira bannayuganda nga bagendedde just ku katambi obutambi akagattiddwa nga kaggiddwamu obutambi ku saidi ya Rubongoya ne ku saidi ya Honorable Luzzi. David Lewis Rubongoya enkya y'olunaku olw'ennaku z'omwezi 16 Novemba mwaka 2025 avuddeyo n'agamba nti bano bannayuganda bw'osirika ne weefuula nti tolabye ekirimu kugenda mu maaso bandirowooza nti ebyo ebitambuzibwa byebyo ebituufu ebyenkomeredde. Nze ng'omuntu nina okuba nga nvaayo nkole clarification oba okubaako engeri gyentereeza. Muno nno mwaweeredde obubaka ng'abuweereza Honorable Luzzi wamu ne banna politics abatandise okugattagatta obutambi buno era nga David Lewis Rubongoya bw'abadde ateekayo post ye asose kubanga agiteekako ebigambo by'osobola okuba ng'olaba mu bold. These are not bold letters. Calm down my brother. Ebigambo byawandiise kale mu lulimi Oluganda agambye nti obulimba bukeera ku makya naye amazima gasookayo. Protest for 2026 a new Uganda now, people power, our power. Wano David Lewis Rubongoya abadde agamba nti ababadde batambuza obutambi buno bali mu kubutambuza mu ngeri yakumukuba propaganda era agambye nti bino byonna ababadde babutambuza mubadde mutambuza bulimba. Kasooka abannyonnyole ekituufu ku mbeera eriwo wakati we ne Honorable Luzzi wamu n'okubbinkana okw'okutwala obwa MP oba obw'obubaka akiikirira bannakampala mu ggwanga nnyaffe Uganda.
nalabeka video akatambula abana kigwanyizike bakoze nga basala mu message yaffe bagezaako okuyisawo ebyabwe nendowooza nti kikulu nnyo okujukiza abantu nti omulimba munange yasobola okukeera naye ate ow'amazima amusookayo kakati abantu abali ku rally eyo bajukira bulungi ensonga ze twayogerako navaayo nemmenya emirimu egiri mu mateeka egy'omubaka wa parliament nenjogera ku representation oba okukiikirira abantu nenjogera ku oversight okulondola emirimu gya government ne projects za government nenjogera ku legislation okubaga amateeka agali badde gayamba abantu baffe nenjogera ne ku appropriation oba kiyite okukola budget ezaali badde ziyamba abantu era nendaga butya bwe nsuubira ng'omubaka wa parliament w'abantu ba Kampala Central bwe nsobola okukozesa roles ezenya okukyusa obulamu bw'abantu n'okubutereeza naye nayogera nti bw'obeera ng'olina government eri absent kiba kikukakatako ng'omukulembeze okusakira abantu kyetuyita lobbying we nayogerera nti bw'obeera nga ogenda kubeera mubaka wa parliament ng'olina emikwano egy'enjawulo mu nsi yonna yonna kiyambako kigatako kubanga osobola okusakira abantu munajjukira honorable Segirinya ekintu ekimu ekyamufuula wetutumu tiyali asobola okusakira abantu nasobola okufuna ebyuma ebyamalwaliro nasobola okuleeta za ambulance ng'abantu bamusondera kubanga bw'oba olina government ng'eri absent ogenda kwesanga ng'oluusi abakulembeze bayina okubeera n'emikwano egyo basobole okuleeta obuweereza eri abantu munajjukira n'okujjukira omuzungu gwe bayita Samuel Leds yafunira accident wano mu Uganda n'alaba nti ebyobujjanjabi tebikola n'akamu n'avaayo n'agulawo n'azimba eddwaliro eddamba n'aliwo abantu era twavaayo ne tulaga nti cost yakozesa ssente ntono nnyo bw'ozigerageranya n'ezo Museveni n'abantu be ze bakozesa mu kuzimba amalwaliro so ne tugezaako okunnyonnyola abantu baffe butya bwe tusobola okukyusa obulamu bwabwe singa tuweebwa omukisa okubakiikirira era nevaayo neŋŋamba nti ekibuga tulina okulaba nga kikolera buli omu oba oli mufuna mpola oba ofuna ssente nnyingi oba oli musuubuzi oba oli wa bodaboda oba okola mu katale oba okolerawa ebyo byonna tusobola obitereeza singa amateeka agakolebwa ne policies ezikolebwa zibeera responsive wakati nga David Lewis Rubongoya annyonnyola bannayuganda ku katambi ka Honorable Luzzi wamu naye akasaliddwa era akali mu kutambula ng'annyonnyola obutuufu bw'ebyo bye yabuulira bannayuganda mu mazima amatuufu annyonnyodde n'agamba nti Honorable Luzzi wamu ne bannayuganda abalala abeegwanyiza entebe ez'enjawulo ez'ebyobufuzi mu ggwanga n'aba NRM bennyini agamba nti ekituufu basobola okuba nga balina ebirowoozo ebituufu era ebirowoozo ebirungi ne bw'oba ng'oli mu NRM yegwe Honorable Luzzi n'abalala ebirowoozo byo musobola okuba nga mubirina nga byo birungi naye obuzibu bwa Uganda agamba nti ye President Museveni aliko nabwekityo nga buli omu alina okwempuresinga oba okutwala mu butuufu obujjudde ekintu ekimanyiddwa nga the protest vote navaayo nentegeeza n'okutegeeza ku rally eyo tebyo byonna byonna tusobola obikola tusobola obyogerako tusobola obisuubiza naye bijja kuba bizibu okutuukiriza singa tubeera ne gavumenti neya Museveni kubanga kyemmanyi tulina abakulembeze bangi nnyo abali ku ludda oluvuganya gavumenti oba oliawo n'abamu mu NRM abayo ebirowoozo ebirungi naye bw'oba olina gavumenti yo nga tewuliriza nga teyagala kumanya muntu wa wansi nga teyagala kumanya muntu wa bulijjo ne bw'oba olina intentions ki oba tosobola zituukiriza awo wonna bwe twakubiriza abantu baffe nti beerine kye tuyita protest vote buli omu aveeyo ajjeyo ag'omubuto buli omu making sure tusobola okugjako gavumenti ya Museveni kubanga bwe tuba tugijjeeko ogenda kwesanga emirimu gikwanguyira ng'omubaka wa palamenti emirimu gijja kwanguyira nga LC1 chairman nga LC5 David Lewis Rubongoya teyakomyawo atuusa obwanga n'abuzaayo ewa Honorable Luzzi bannayuganda gwe babadde batandise okutunuulira nga bagamba nti osanga alina manifesto ennamu era manifesto ye nti nnungi nnyo nnyini ddala olw'ensonga nti Honorable Luzzi buli walaga annyonnyola bannayuganda biki byateeseteese okuba nga akola era nga bangi bwe batandise okubiwuliza batandise okuba nga bamuwa amatu era nga babuuza David Lewis Rubongoya nti naye gwe manifesto yo eriwa Honorable Luzzi nga ffe manifesto agitukuba buli wadda Honorable David Lewis Rubongoya yayanukude Honorable Luzzi ne bane ababadde babuuza ebibuuzo ebigwa mu line eyo n'agamba nti ye manifesto akulembeza ya kibiina ki the National Unity Platform olw'ensonga mu kugibaga yali kitundutundu era baatwala ebbanga ddene okulaba nti bateekateeka manifesto ejj'okuba ng'enunula bannayuganda mu mbeera emu oba endala mpulira n'abalala aboogera ku nsonga ya manifesto abagamba manifesto yammwe erirudda
bobera mubaka bobera candidate w'ekibiina manifesto gyotambulira kerera ya kibiina twamala obudde bungi nnyo nga tukola manifesto y'ekibiina ne tuvaayo ne points eze 11 kakati ezo points 11 zitambula mu buli constituency yonna bwe tuba twogera mu manifesto yaffe ku nsonga z'obujjanjabi ez'obuyigirize ziba za-applyinga mu buli constituency yonna bwe tuba twayogedde mu manifesto yaffe ne tugamba tugenda kutereeza ebyenzijanjaba tutereeze ebyemizannyo tutereeze amakubo tuteekeko train system byonna ebyo tuba twagala biyambe abantu baffe mu constituencies zonna n'olwekyo tubadde tukubiriza bakandidate baffe bonna nti manifesto gye basinga okutambuza batambuze ya National Unity Platform kubanga fenna tuli bakandidate wansi w'ekibiina. Ekifo Honorable Luzzi wamu ne David Lewis Rubongoya kye batakabana okubanga bafuna essaawa zino ekya Kampala MP oba Kampala Central MP Member of Parliament kifo ekyalimu Muhammad Nsereko era nga kati yakivaamu bano ababiri be batunuuliddwamu oba abakubiddwamu tooki wabula tubadde tuli awo nga waliwo munna NRM eyenyize mu nsonga za Honorable Luzzi wamu ne David Lewis Rubongoya. Omukulu ono yeweekitiibwa Captain Mike Mukula ojja mujjukira nti yaliko ne mukamyufu akawedde oba yeesimbawokko okubeera ku SEC oba akakiiko akafuzi aka NRM alina submission gye yaleese ekwatagana kukubinkana kwa Honorable Luzzi wamu ne David Lewis Rubongoya wabula submission eyaleeteddwa Captain Mike Mukulu okuva wali mu NRM etandise okubanga ekyusa bangi emitwe abamu ne basiima Honorable Luzzi ate abandi ne batandika okugamba nti Honorable Luzzi sebu baani bano abatandise okubanga bakwogerako n'okukuwaana tuvuga tuddawa soko tunule. These are the posts. These are the posts. Not wengamba these are the posts. Toloweza ni ngamba port sensua. Ngamba these are the posts kale. Kale kati zino ze post ebiri ezakoleddwa Captain Mike Mukula wali ku mkutu omugata bwantu. Yasuse n'awandika n'agamba who is Luzzi Abraham. Kati nga Captain Mike Mukula alaga nti Abraham abadde tamumanyi. Honorable Captain Mike Mukula waita hawa emu oba essaawa emu n'akola post endala ng'egamba nti Luzzi Abraham is emerging as a true pace-setter in Kampala Central politics. His fresh approach, disciplined attitude and commitment to serve set him apart. Watch this space, a new chapter is unfolding. Nti Captain Mike Mukula yasoose kwebuuza nti nayo waaye ono Luzzi gwe mwogerako yaani kadada Captain yeke nnyini waise essaawa ng'emu n'akomawo ng'alaga nti amanyi bulungi Honorable Luzzi oba amutegedde bulungi era nga Captain agenda okukomawo ng'alina n'ebirungi byayogera ku Luzzi ono wanje. Captain agenda okukomawo ng'alina byayogera ku Honorable Luzzi ng'agamba nti Honorable Luzzi musajja w'amaanyi nnyo musajja wa njawulo nnyo era nga alina omusindo omupya ogw'ebyobufuzi n'ekintu ekipya kyagenda okubanga ateekawo mu ggwanga wanje tuli ffenna naye nga wabadde wakayita essaawa emu nga Captain yeebuuza nti Luzzi ono ayogerwako yaaliwa. Kati njagala nkutwale mu ngeri abantu gye baanukuddemu Captain n'okubeera nti abamu balidde obuuka ate abandi ne basiima era kubanga nsampulingako comments here and there 1 mpola mpola eziwemula sijja zisoma genda ozeesomere oba tunula nnyo weetegereza ogyesomere webanga ewemula. Ono bamuyita kunkoko ntabuka agambye has no candidate for the Kampala Central seat. NRM has no candidate for the Kampala Central seat. Ono nno Gidudu yabadde abuuza Captain tinaye ssebo muli mu kuwaana Honorable Luzzi kyemugamba NRM teyina gwe yasimbyewo ku kifo ekye Kampala obwa Kampala MP. Ono bamuyita Mamliso amulwanyi agamba if the other side starts praising someone just know they are on a mission. Ono ng'agamba nti side eri we mugira beetandise okuwaana omuntu mulina okutyamu
katono bamwita Unchained Nervous Boy ye babuuza Luzzi yani nakiyagambye Sarah is tall. Eno no bamwita Zero Corruption. Bwe bamuuza Luzzi Abraham yani yataginze message ya captain n'agamba a portrait. Ekyo kiba kiwebulamuko. Portrait kiba kifaananyi. Bino bye bakuba ne bawanga ne babaako we bateeka. Wanje. Then ono bamwita Annie, are you okay? Once you support someone, I can never be on the same side. Ono yagambye, ono inaka kifaananyi kya Dr. Wesley, yagambye Captain Mike Mukula nti sebo, nze bwenkeera ne nkulaba ng'olina omuntu gw'owagira, sisobola kuwagira muntu oyo. Bannange. No bamwita Medi Yugi, agamba seems you are behind him. Medi we yalabe Captain ali mu wana Honorable Luzzi yamugambye oba gwali emabega wa Luzzi nti gwayimiridde emabega we nga tetumanyi gwamuwa support. Ono bamuyita Lubuye, teyawandika Lumbi, yawandika Lubuye. Yagambye so NRM can comfortably use him. Kati ono Lubuye yabuuziza Captain nti kano kowanye Honorable Luzzi kyoyagala otugamba nti kati NRM engeri gy'oliwa NRM nga towanye Luzzi kati NRM esobola okukozesa Luzzi najja yeesimbawo wabula ate akamyufu kaggwadda ne kaadi baagigabadda. By the way, NRM ina omuntu gwesimbyewo ku kifo kyekimu. Tugende maaso. Ano bamwita Herbert kukkiriza Luzzi must shine, we are fed up of color politics. Kati Herbert kukkiriza ye n'agamba Luzzi alina okushayininga, Luzzi alina okutemagana buli wamu era alina okuyitamu olw'ensonga tukoye ebyobufuzi ebya langi. Sekabira Patrick musajja wankyukakyuka era abamunyiivu ebiseera ebisinga yagambye unless you bring him an oppose just like you did in Bukedia maybe it is but he will not even rise 0.01%. Nti okujjako nga Luzzi munaamuleeta nga teyeesimbiddwako oba nga ali unopposed nga wetwalabye ne Bukedia wabula njagala obategeeza nti Luzzi tajja funa yadde ne ka 1% kale n'akatundu kamu ku buli 100 tajja kafuna. Sekabiranga yanyize nnyo. Ano bamwita Kato Christopher. Mukama wange Mukula leero otukoze otya ati? Kati Kato oba ye yaweddemu manyo yalabye nga captain awaana Honorable Luzzi. Ntoza Kato wa NRM kati yalabye ate captain mu kifo ky'owaana wa NRM ate awaanyeemu Honorable Luzzi n'agamba captain linda Kato omuntu gw'owaana nga situmutegeera wano. Ono bamuyita Kakande Alex yagambye a government plant ekivunulwa nti kiba kirime kya gavumenti alinga agamba nti Luzzi aba asimbiddwawo gavumenti okusinziira ye bwe yawandiise. Then bamuyita Anthony Native Captain, there is no space to watch. Mr. Luzzi is going to lose miserably to David Lewis Rubongoya. Anthony Native y'omu ku bagaya abagobererwa ku mutimbagano awo yagambye nti captain teriyo byatugamba nti mulindirire. Omanyi captain we yabadde amaliriza submission ye yagambye nti mulindirire Luzzi oyo. Kati ano Native yayanukudde captain namugamba captain nedda teriyo byakulindirira. Luzzi tagenda kuwangula, David Lewis Rubongoya agenda kukubira Luzzi akalulu muwulire. Ono bamuyita Zeb agamba you better know him because it helps you. Onalabika muwagizi wa Honorable Luzzi yagame captain nti captain olina okubanga omanyi Luzzi olw'ensonga kiyamba gwe. Omanyi Honorable Luzzi atambula agamba nti abalonzi mulina okummanya n'okunnondo olw'ensonga kiyamba mmwe. Ono bamwita Rogers. Luzzi Abraham is now a pace setter in politics. This is a joke. Omanyi captain yagambye nti Honorable Luzzi kati pace setter mu byobufuzi wano mu Kampala Central. Kati Rogers n'abuuza captain oyagala tugamba nti Honorable Luzzi yakajajjuuza afuuse pace setter. Pace setter tuba twogera ku muntu oyo asitula oba ateekawo omuzinzi mu kintu ng'abalala kwe balabira. Ono Marvin yagambye one comedian around Kampala but with money. Ono yayise Honorable Luzzi ndi musajja comedian naye ayinamu akasente just. Ebyo birowoozo eby'Abannayuganda engeri gye bareactinzeemu engeri gyakiri nti olumu tuba tetusobola kufuna Munnayuganda omu ku omu n'ayogera ku mukutu guno atutunuulira ebimu ku bye baboogedde ku mikutu egy'enjawulo at least tetukusampolingako osobola okumanya ekiva side eyo. At the same time nawe ku vidiyo eno obeera osobola okukola kyekimu. Enjagala okutegeeza nti David Lewis Rubongoya is geared up
for the race ya Kampala MP wabula ate ne Honorable Luzzi naye agamba nti Sala izitolo tewali kukuba luseke ngenda kukuba Rubongoya akalulu ne Rubongoya ngenda kukubira Luzzi akalulu wamagwo wagirani wandika mu comment section otubuulire Honorable Luzzi ne David Lewis Rubongoya akalulu kogenda kawaani ale nzikiriza nkutegeze kuba naffe aba Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero. Bwe tugamba abaana abadda ku masomero saabo bokka abadda ku masomero wabula n'ababeera ewaka balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bwetyo. Gwe bakubire bukubizo bagambe njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya. Balina ebyokulya yogera ku daddies, yogera ku binyeebwa, amawogola, yogera ku bagia, yogera ku cupcakes, yogera ku donuts. Osobola okubafuna ku 0709 78 75 08 ate era mukadde ke kamu bw'oba oyagala ku pizza size yonna era namba yemu ate era mukadde ke kamu bakola ne cake eza buli mukolo babayita aba Honeybites. Njagala n'okutegeeza kuba naffe aba Alson Painters UG bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro nedda. Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina n'amakalina gwe bakubira ebukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange. In fact ne bw'oba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yakyo efaanana si bulungi, Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno. Bakubire ku 0705 1936 be bannaffe aba Alson Painters UG. Aba Sidi Omusunsuzi lyerinnya eryange yenze aba Sidi Omusunsuzi yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku era ly'eddoboozi ly'owuliriza ku mukutu guno aba Sidi Omusunsuzi ly'eddoboozi eryo era ng'omukutu kwoli gwe guno ogwagaliwo. Nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu. Information nga bw'eba eyingiddewo ffe bwe tugikwata ne tugikuwa kati gwe omulabi n'osalawo ki eky'okukozesa information eyo. Kati kyogenda okukola mukwano gwange bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno likinga commentinga ki ky'olowooza mukadde ke kamu subscribinga bw'oba nga omukutu guno oli mupya ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala ku mukutu guno. Agaliwo YouTube channel mwebale kutulaba.